A full minister, minisita w'abaana alowooza nga baana. Kyokka mu department y'omulimu abakadde. Lwaki oswaza abakadde mu minisita yo? Kuba mu minisita y'omulimu ey'abaana n'abakadde. Lwaki ato oyogera ng'abaana, abakadde bali batubaswaziza? Guno omutwe gw'otambuza gwani gundi? Omutwe gwa Simigo? Omutwe gwani? Nze olunaku maama wo ne taata lwe beegatta bandibadde bebakamu tulo singa bategenda bagenda kuzaala. Gowulira? Naye n'asaba abamawulire, bwe mulaba omusirikale ng'alwanagana n'abatemu abo ababadde n'amayinja, aba NUP bajja ne loole z'amayinja nga 6, naye nga baziteese mu nsawo, ogatta nsawo buli omu gye yalina ng'erimu amayinja n'ozigatta wamu osobola okugyamu loole 6. So ne batandika okukuba amayinja abasirikale. Naye ate mu kifo ky'abamawulire okulaga abali abali mu kusuulira abasirikale amayinja, badda ku basirikale, kubanga kyekitunda nti abasirikale bakutte emigo. Ate ne bagamba nti abasirikale babadde bakutte emigo, ng'omusirikale alina radio call nga muguyita muggo. Ekintu kyemulaba ekyo kya antenna gye mwalabye, radio call, eyo antenna eriyo ya radio call, eyo si mbooko. Naye mwe mwakitutte nti babakubye embooko. So abamawulire abakoseddwa mbeegayiridde mutusonyiwe, tetujja kukiddamu. Ogwo omutwe gwa Simigo gwe guli mu kwogera. Abalaba ka firimu kebayita Lord of the Rings series, mwalimu akasajja kebayita Simigo, kalina omutwe gulinga ogwa Balamu. Kati ono Balamu ye Simigo, original Simigo ali mu Africa y'ono Balamu. Awo nvuddewo. Kati Balamu byonna by'oyogera simanyi, kankabaddemu aka profile yennyini yakwogedde. They are very scared about profiling. Kankadde mu lutu esembayo. In fact, omuntu wakulaga nti takwagala, n'atandika okulaga nti mufo ky'okutunuuliza kamera gw'okuba agitunuuliza ggwe, is exposing you or endangering you ku famire yo. Kubanga abamawulire, abasirikale bano just nga abamawulire mulina famire mwenna. Oba olina famire oli n'akwata kamera ng'olina gw'ogoba gw'ogenda okuba kibooko n'akuba ekifaananyi nti olaba waakubye omuntu ekibooko, oleetera abantu abamanyi famire yo okukyawa famire yo. So tukyandadde kirungi ne tuprotectinga abantu abali ku special operation. Owulira? It would be very nice. Owulira? So era nzikiriziganya ne CDF kyagamba nti abasirikale abali mu special operation bambala obukokolo. Kuba oyambala obukokolo bw'amawulire ojja muleka gobere kakokolo okwo olinda akola efujjo gw'okwata. Okiwulidde bulungi nnyo ekintu ekyo. Kati wenjagala awo mutegeere bulungi nnyo nti abasajja bali mu panic era y'amaanyi nnyo. Omwami ono yagambye bw'ati, wano saagala munyiige. Balamu abadde ku kitebe ky'amawulire ekya gavumenti n'ayogera ebigambo bino wammanga. Saagala munyiige, wabula njagala mutegeere endowooza y'abano abasajja. Wulira Balamu bw'ayogedde. Naye n'asaba abamawulire, bwe mulaba omusirikale ng'alwanagana n'abatemu abo ababadde n'amayinja, aba NUP bajja ne loole z'amayinja nga 6, naye nga baziteese mu nsawo, ogatta nsawo buli omu gye yalina ng'erimu amayinja n'ozigatta wamu osobola okugyamu loole 6. So ne batandika okukuba amayinja abasirikale. Naye ate mu kifo ky'abamawulire okulaga abali abali mu kusuulira abasirikale amayinja, badda ku basirikale, kubanga kyekitunda nti abasirikale bakutte emigo. Ate ne bagamba nti abasirikale babadde bakutte emigo, ng'omusirikale alina radio call nga muguyita muggo. Ekintu kyemulaba ekyo kya antenna gye mwalabye, radio call, eyo antenna eriyo ya radio call, eyo si mbooko. Naye mwe mwakitutte nti babakubye embooko. So abamawulire abakoseddwa mbeegayiridde mutusonyiwe. Muwulire wano, twaba aba National Platform ekawampi babadde loole 6 ez'amayinja. Loole 6 ez'amayinja agali mu nsawo, mwagabadde nago loole 6. Njagala nkabadde muwulire bulungi nnyo nga sinakazanya. Kati olunaku Balamu nnyoko lwe yeebaka ne kitaawo, obudde bandibadde babwebakamu otulo. Singa bali bakitani bagenda kuzaala omwana nga ggwe, bandibadde bakwebakamu otulo. Naye nabo balowooza nti bazadde omwana, kumbe baali bazadde kiwemmemeku, oba baali bazadde Simigo. A full minister, minisita w'abaana alowooza nga baana. Kyokka mu department y'omulimu abakadde. Lwaki oswaza abakadde mu minisita yo? Kuba mu minisita y'omulimu ey'abaana n'abakadde. Lwaki ato oyogera ng'abaana, abakadde bali batubaswaziza? Guno omutwe gw'otambuza gwani gundi? Omutwe gwa Simigo? Omutwe gwani? Nze olunaku maama wo ne taata lwe beegatta bandibadde bebakamu tulo singa bategenda bagenda kuzaala. Gowulira. Naye n'asaba abamawulire bwe mulaba omusirikale ng'alwanagana n'abatemu abo ababadde n'amayinja, aba NUP bajja ne loole z'amayinja nga 6, naye nga baziteese mu nsawo, ogatta nsawo buli omu gye yalina ng'erimu amayinja n'ozigatta wamu osobola okugyamu loole 6. So ne batandika okukuba amayinja abasirikale, naye ate mu kifo ky'abamawulire okulaga abali abali mu kusuulira abasirikale amayinja badda ku basirikale, kubanga kyekitunda nti abasirikale bakutte emigo. Ate ne bagamba nti abasirikale babadde bakutte emigo, ng'omusirikale alina radio call nga muguyita muggo. Ekintu kyomulaba ekyo kya antenna gye mwalabye eyo radio call, eyo antenna eriyo ya radio call, eyo si mbooko, naye mwe mwakitutte nti babakubye embooko. So abamawulire abakoseddwa mbeegayiridde mutusonyiwe, tetujja kukiddamu. Ogwo omutwe gwa Simigo gwe guli mu kwogera. Abalaba ka firimu kebayita Lord of the Rings series, mwalimu akasajja kebayita Simigo, kalina omutwe guliko ogwa Balamu. Kati ono Balamu ye Simigo, original Simigo ali mu Africa y'ono Balamu. Kasimigo mukamanyi bulungi nnyo, sijja kugenda kwate kuteekako wano internet ate mbalaga Simigo. Ono Balamu Simigo yennyini geetaaga Windows update kyo kyekyo. Kati awo tuveewo tugende ku nsonga endala yeeruwa. Alright. Awo nvuddewo. Kati Balamu byonna by'oyogera simanyi kankabaddemu aka profile yennyini yakwogedde. They are very scared about profiling. Kankadde mu lutu esembayo. In fact, omuntu wakulaga nti takwagala n'atandika okulaga nti mu kifo ky'okutunuuliza kamera gw'okuba agitunuuliza ggwe is exposing you or endangering you ku famire yo. Kubanga abamawulire abasirikale bano just nga abamawulire mulina famire mwenna. Oba olina famire oli n'akwata kamera ng'olina gw'ogoba gw'ogenda okuba kibooko n'akuba ekifaananyi nti olaba waakubye omuntu ekibooko, oleetera abantu abamanyi famire yo okukyawa famire yo. So tukyandadde kirungi ne tuprotectinga abantu abali ku special operation. Owulira. It would be very nice. Owulira. So era nzikiriziganya ne CDF kyagamba nti abasirikale abali mu special operation bambala obukokolo. Kuba oyambala obukokolo bw'amawulire ojja muleka gobere kakokolo okwo olinda akola efujjo gw'okwata. Okiwulidde bulungi nnyo ekintu ekyo. Kati wenjagala awo mutegeere bulungi nnyo nti abasajja bali mu panic era y'amaanyi nnyo. Omwami ono yagambye bw'ati, wano saagala munyiige. Balamu abadde ku kitebe ky'amawulire ekya gavumenti n'ayogera ebigambo bino wammanga. Saagala munyiige, wabula njagala mutegeere endowooza y'abano abasajja. Wulira Balamu bw'ayogedde. Naye n'asaba abamawulire bwe mulaba omusirikale ng'alwanagana n'abatemu abo ababadde n'amayinja, aba NUP bajja ne loole z'amayinja nga 6, naye nga baziteese mu nsawo, ogatta nsawo buli omu gye yalina ng'erimu amayinja n'ozigatta wamu osobola okugyamu loole 6. So ne batandika okukuba amayinja abasirikale, naye ate mu kifo ky'abamawulire okulaga abali abali mu kusuulira abasirikale amayinja badda ku basirikale, kubanga kyekitunda nti abasirikale bakutte emigo. Ate ne bagamba nti abasirikale babadde bakutte emigo, ng'omusirikale alina radio call nga muguyita muggo. Ekintu kyomulaba ekyo kya antenna gye mwalabye eyo radio call, eyo antenna eriyo ya radio call, eyo si mbooko, naye mwe mwakitutte nti babakubye embooko. So abamawulire abakoseddwa mbeegayiridde mutusonyiwe,